Semwezi gwakanga musana kakiro tabulamu bassebo ne bannyabo omusezi eyeesiga embiro yaserera embuga bannange kamukago kalyadda kaddadda envunyu ogiriira mu katiko n'ogisanga mu ttaka ng'ofudde mutya nno bassebo ne bannyabo eyakusinze embuga ya kawungu kyokka eyakusinze aba yakusinze ensekere ekwetisa omugina bassebo ne bannyabo era eyakusinze aba yakusinze ensekere amagi egalulira buddu mu mutwe gwo kyokka ate era munnange egabiikira buddu mu mutwe gwo n'egalulira ekyaggwe mu mutwe gwo nduddamu eyakusinze aba yakusinze ensekere amagi egabiikira buddu mu mutwe gwo kyokka ate era n'egalulira ekyaggwe mu mutwe gwo n'olw'ensonga bassebo ne bannyabo kanve mu kusaagirira mu bigambo ng'ekimwa eky'omugole kijjira mu siirye mwana wattu kimalawo muwumbo njagala owulirize ebigambo bino naye nga tonnabiwuliriza ndi ku Sampro Hotel. Sampro Hotel basiŋŋaanibwa Lungujja Kitunzi. Bw'otuuka e Nateete buuza Kitunzi Road ekipande ojja kuba tonnatuuka mu kabuga k'omu Kitunzi oba kimuyita katawuni k'omu Kitunzi ojja kuba olaba Sampro Hotel. Awo ogenda osanga ebisulo ebyakabi eby'omulembe eby'omutindo w'ogenda okusula oleme na kuzuukuka w'ogenda okusanga gaddeni w'otegekera emikolo buli muntu agambe wali luddawa w'ogenda okusanga conference hall erabika obulungi ku Sampro Hotel. Kale nno bannange Sampro Hotel tugyettanire nkugambye tuuke Nateete kwata Kitunzi Road ojja kuba otuuse oba oli awo mu Sampro Hotel ojja kuba otuuse ku Sampro Hotel. Bassebo ne bannyabo njagala era ne kino okitegere bulungi naawe awamattuka ng'ovudde eno nga ku Lubiri SS n'okwata ekkubo eridda Erungujja n'okwata ekkubo eridda Erungujja Kitunzi era ojja kubeera nga otuuka butereevu mu bannaffe aba Sampro Hotel. Kati nno mu mbeera efaananako bw'etyo jangu obeekwate mu ngeri ya nkulu nakamba ate naawe ayagala okuteekamu ssente okubeera nti no tujja tulanga bizinesi yo tutuuka mu bizinesi yo tugiranga ng'ate tusomesa n'olulimi Oluganda yita ku 075 47 619 075 47 619. Bassebo ne bannyabo njagala owulirize embuulirire eno. Ente bwe zifa amaliba gakyalira omwenge. Ente bwe zifa amaliba gakyalira omwenge. Bw'obeera n'ente ezo nga nnyingi buli nte etambula n'eddiba lyayo. Kati bw'obanga walina ente nga 100 ente zonna ez'ekikumi zaatambulanga ne zigenda ku ttale ne zirya omuddo era ne zimala ne zikomawo ewaka nga buli emu erina eddiba lyayo. Naye bwe zimala okufa amaliba gaazo gatandika okukyalira omwenge. Amaliba gakyalira gatya omwenge? Abaganda bwe babeeranga banywa omwenge baatuulanga ku maliba kitegeeza gaali ga nte ziri kati olwo gakyalira omwenge. Olwo omwenge we gwabeera nga gubalinnye baatandikanga okubiibya ku galiba enjole beesibanga ddiba okubiibyamu olwo era gakyalidde omwenge. Eŋŋoma ze baakubanga nga bajaganya nazo muno ezaaleegebwa maliba ga nte era gakyalidde omwenge. Ne kibeera nti mu kirabo eky'omwenge amaliba agakozesebwa agaava ku nte mangi ageesibisibwa ebisenso agatuulwako ne ge beeyambisa okukuba eŋŋoma. Ssebo oba nnyabo njagala nkulabule ebintu byo byonna bikyali wamu olw'ensonga okyali mulamu. Naye bw'onoomala okufa buli kintu kigenda kusaasaana. Emmotoka ze ezaasulanga mu paakingi oba mu galaji oba ewaka
njagala okukakasa ekiseera kigenda kutuuka ng'emu eri Bulemeezi, ekiseera kigenda kutuuka ng'emu esula Nakasongola, abaana bo be wagattanga ne mutuula ku lujjuliro, kigenda kutuuka nga buli mwana ali buwe, abamu bayibakawona ku mbalaza ku street. Ente bwe zifa amaliba gakyalira omwenge, ente ebeera ekuumye eddiba lyayo, eddiba litambulira ku nte. Kale n'olw'ensonga eyo amakulu gali nti ebiseera ebisinga bwe tufa abaana baffe bagenda ne mu bifo bye tubadde tutabasuubiramu. Oyinza okuba obadde munnaddiini, omwana abaana bo ne balokoka, oba wadde musiraamu ne balokoka.